بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باغاندا باغي مونا ابيكم ميديكم كوتو غنو yes as requested lero ngena kufumba meat biryani with eggs edanga bino wamanga byenetaaga yes nkozeseza kilo emu eyenyama nga mujiraba msale bulungi nkozeseza obutungulu buna nabo mbusaze bulungi nkozeseza katungulu chumu bits 3 nga mziraba nkozesa ne bay leaves nga mziraba pieces nya entono hataina bay leaves yeah mudalasini bikola bya mudalasini then ne pilau masala wange ali fresh mumulaba sina mukona bulungi ngo nabagambako emabega wali pilau masala abamu spices nyingi yes kakati wange nga mumulaba alimu ebirungo bingi dala osobola okozesa pilau masala wa bulijjo oba atalina pilau masala wa bulijjo osobola ogula bino ebirungo sekinoomu n'obitabula wamu n'obikoona n'obigatamu abyetaaza okubimanya specifically you can comment down below yes kakati ekyakye neetaaze ne vegetable ghee nga mumulaba neetaaze ebirungo byange ebikalu nkozeseza saffron this is optional atamuina saffron it all goes well nenkozesa ne Royco, nenkozesa ne curry powder, nenkozesa ne omunyo. Pozi nekyala, nkozeseza ne Maggi tubes. Atalina Maggi tubes, it all goes well with omunyo. Kakati nkozeseza ne tomato paste. Tomato paste nabalaga engeri gye bamukola. Mwetaaza okulaba procedure engeri y'okukolamu tomato paste waka. Osobola okulaba mu video zaffe nkadde. Nenkozesa amagi 4. Osobola okozesa amagi gonna gonna go gwetaaga ana oba amagi gali option osobola okugagyamu oba togeetaaga nenkozesa ebikopo bibiri nice bbiri ez'omuceere kaakati kye ngenda okukola ngenda kuddira omuceere guno ngunyikeko mu mazzi amabisi for 30 minutes nguze ebbali nzirire ennyama yaffe eno ngitokosezeemu bino ebirungo byaffe nga mmaze obbikoonako mmaze obbisekula kyentegeeza bitokosezeemu bino ebirungo byaffe mu nnyama ne Maggi tubes ennyama wejja njize ebbali tujja kuba tulaba engeri gye tugenda maaso insha allahu khairan Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakati kye ngenda okukola omuceere gwaffe ngenda kugunyika mu mazzi okumala eddakiika 3 ngunyikako mu mazzi amabisi osobola okozesa amazzi amabisi oba agabuguma it doesn't matter okumala eddakiika 30 meanwhile ennyama yaffe nga weerabika eyidde kakati kye ngenda okukola ngenda giggyamu mu mazzi ngikole ki ngisiikeko yes ngenda gisiikako paka weefuna kala eya dark brown ekale kwegamba gonna gonna amasavu gakale bulungi awo ndyoke nkole ki ngise ebbali nayo ekirala kye ngenda okukola ngenda kuddira obutungulu bwaffe nga bwe mwabulabye mbusiikeko mu muzigo gwaffe paka webufuuka golden brown omuzigo guno ngenda gwetaaga mirundi ebiri so ngenda tolako just half of it nsikemu obutungulu bwaffe paka ebufuuka golden brown yes kakati obutungulu bwange tebugenda sukawo wano kyengenda okukola ngenda kubugyamu mubuto oba mu oil oyo gwenkozesa ghee yenyininyini gwe ngenda okusiikamu ennyama yes obutungulu bwange bwebuti bwebulabise kyakati kyengenda okukola ngenda kuddira ennyama yange nayo ngisiike paka wefuuka golden brown
Yes, kakati mikuwa nunga wensika enyama yange wabali. Nyenda kudira umuchere guno. Gwemba de nyinyi seko. Okumala edashika anga. Satu obano kusinga wo. Ngutoko seko ebali. Gwo ngutoko sako butoko si. Mumazi merere. Usobolo toko sa mazi merere. Usobolo okuteka muka butoka tono. Gule mekwe kuata kuata. Oba usobola nokuteka mu ebikola bya belly. No gutokosa naye tobulinda kujja nnyo. Yes. Yes, kakati mikwano nga mulaba ennyama yange emyuse bulungi. Kyengenda okola, ngenda kuteekamu katungulu kimu waffe gwenkoonye obulungi ali smashed. Ntabula. Bulungi. Noteka msepichi enyojo, wansi, boso usayo. Ngei mulaba nkola. Umalo okuteka kogi wansi, bulunji nyo. Ataina gi olive oil, akola bulunji. Nemala, nunjadidi dayo omchere gwafite. Gwentio, mpola. Ngei mugulaba. Umalo kwari ya kole ya yomchere, ngeenda kuzako. Leya ya butungulu buno butwasiseko ebbali omala okuzzaako leya y'obutungulu bwe twazzeeko ebbali ngenda kuteekako kasafulani katono nga emulaba wemmala awo ndyoke nteekeko leya y'ennyama yaffe oba soosi waffe bw'otyo nga emulaba nkola era nziremu process yemu nteekeko omuchere kungulu mala okuteekako omuchere era nteekeko obutungulu mala okuteekako obutungulu era nteekeko kasafulani kaffe katono
wemala echo era nzireko tekeko enyama yaffe n'amagi gaffe n'esosi waffe wemala mbikeko bulungi process njiddako njiddamu paka byonna byonna ebikola ki webigwawo wemala nembikako bulungi nentekako akaliro katono kugwe afumbira ku sigiri oba wansi mu oven yaina oven wansi until when serving aina food color abasinga biryani gwe mulaba olusa abamu food color green yellow whatever you want khalas nga kiwedde yes kakati level yaffe esembeyo bwekiwerabise kyengenda okukola era nsembyayo kasafulani katono atalina safulan it all goes well tokakambeera ntekeko noe giwa fekungulu giono ayambako okunyisa akawo akalungi ate omuchere wembadde ngusako ngusamu sigukatidde akuita kukatira togukatira okuteekako butesi lightly nekusobola okuvaamu obulungi tujja kuba tulaba insha allah emmere yaffe wenaalabika Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biryani waffe bwatyo bwalabise nga mulaba amagi gaffe enyama yaffe muchere gwaffe mugulaba gufunye kakala akalungi tegwekutte mugulaba gulikaika mashallah nekakala akakayeloyelo kemulaba safulani yakaleese ngenda savingirako kachumbali ne saladi endala bon appétit assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.